Ekyamazima Eh. ate ne bano abaanattu Eh. nabo nje ntuukekoko gye bali, naye ate era mukulu ebintu byewuunyisa. Otyo. Ate era mukulu okutambula kulaba. Ate abasigadde mbasaasidde. Mukulu, wano wendabidde ku kitambaala ekya mini. Kale mukulu, bano be baseka, naye nze njogeddeko bwogezi. Olabye ku kitambaala ekya mini, mwana mulenzi? Nabivuddeko dda, mbadde nsaaga. Wabivuddeko? Ye mukulu. Saagira nnyo mu kitambaala kya banno. Eh, oba design, mukulu. Eyo sebo design. Eyo design. Batandise etandike. Kozi mukulu ayagala kuŋŋamba nti any mistake in gundi eba design. Anti bwe twategedde selector jjayo. Selector jjayo. Ye nga papa bamuwadde mmekeze zimupapya atyo. Bwe twategedde nti olina abaavudde e Kongo, Ye mukulu. naffe ntusalawo Ye mukulu. tujje n'ebitambaala nga bikongoli. Ye mukulu, sebo selector.